Yes, njagala obbaaniriza nate ku Just Gospel Media Uganda program yaffe nate Amaaso ku Kanisa. Njagala okwaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda abeera ddala omulamu. Lino Omuwerezawo Nicolas nze ali emabega w'emizindaalo gya Just Gospel Media Uganda mu program yaffe eyitibwa Amaaso ku Kanisa. Mukwano gwange gwe ampuliriza oyinza okuba nga tonnaba kutegeera kiki kiri mabega wa programu eno. Naye programu tugireese okulabika nti tukuba torch mu kanisa ya Kristo n'okulumbibwa okw'enjawulo omubi kwakoze kwateeseteese okulabika nti agisuula bwe butaba kugisuula agiremaze, ajavuwaze, eyavule, wakiri ku 10 agweko n'abasatu. Bayibuli etusomesa mu kitabo ky'okubikkulirwa nti biwoobe ery'ensi, maziga ery'ensi, olw'ensonga nti Sitaani asse ery'ensi. Naye Bayibuli esomesa nti ng'amanyi nti alina akaseera katono. N'olw'ensonga efaanaganako bw'etyo, akaseera akatono k'alina k'asigazza kali mu kukozesa okulabika nti abako baagwa nabo. Mwana wa Mukama nkusabira oleme kubeera mu abo. Y'ensonga lwaki tulesse programu eno tubeeko betulabulako naffe. Kama yeebazibwe. Programu Amaaso ku Kanisa, Just Gospel Media Uganda, Nicolas nga nze ndi emabega w'emizindaalo. Katukomewo katono tuvaawo. Gye buvuddeko emabega kaawo twabategeeza mwabalaba vidiyo eyasooka, abatasobola kulaba vidiyo eyasooka nga tu introducinga programu eno, osobola okukebera ngenda kulekerako link wansi awo ku episode eyasookera ddala osobola okulabika nti otambuliramu naffe, kubanga saagalira ddala obeeko episode n'emu gy'ominsinga, kubanga bino ebintu bikulu obyetaaga wetulaga. Weetaaga okuwulira ebigambo bino kubanga weetaaga okuyambibwa. Osobola okutufollowinga ku YouTube, kubanga kati waka gwe tugenda kutandika okuteeka waka ku YouTube channels. Ojja kuba osobola okubeera nga ofollowinga. Just subscribe, then ojja kuba oyambibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala obbaanirizaako nnyo mwenna abali mu mawanga ag'enjawulo, abali mu bifo eby'enjawulo, mikwano gyaffe mwenna abatufollowinga, abatulayikinga, abatusharinga, nga you subscribing to our channels, mwabasinga. Mukama abatuweere ebisingawo. Now, twamaliriza episode yaffe yasooka nga tulaba enteekateeka namutayika 10 ezigendererwamu okulabika nti zikosa ekanisa ya Kristo. Kama waffe yeebazibwe. Ne tuvaayo ne tubaako ensonga ze twayogera omubi Sitaani zaateeseteese. Naye ng'okuziteekateeka tekitandise kati. Bassebo ne bannyabo kyava dda. Ekanisa yeebase, n'abasumba balwanagana ne basumba bannaabwe, ng'endiga zeeyuzaayuza,
ng'omubi Sitaani akosa ekanisa ng'akozesa kye tuyita Babylonian system. Balala beebase, balala balwana, balala bagoba bakazi, balala bawasa bakazi, balala bali mu kunyaga ssente, effujjo nga ligenda mu maaso erya buli kika. Mukama yeebazibwe. Naye njagala okugamba ebigambo bino nti Mukama teyeebase, wali era buli kimu akiraba. Ayali nange mu proguramu eri eyaggwa nakoma nga nkulaze enteekateeka 10 points. Sitaani mwagenderedde okulabika nti nno akwata ku bulamu bw'omukristaayo. Now nakuwa lisiti yaazo, naye nenkugamba nenkusuubiza nti nja kudda nkuwe point ku point, point ku point, point ku point, nga tulaba point emu ku emu. Era ne tulaba nti abantu bano bakozesa omukyala, oba omukyala ono ayitibwa Alice Ann Baily, gwe twalabako emabega gwe tagenda kuddamu kwogerako. Twalaba ebimufaako n'ebimukwatako, n'engeri gy'atandika okufuna visions zino, okulabika nti ekanisa agikolako attack. Alice Ann Baily yawandika point eyasooka n'agamba nti take God and prayer out of the education system. Mukwate Katonda mumujje mu system y'ebyenjigiriza. Mukwate Saala mugijje mu system y'ebyenjigiriza. Kino nno nga kikolera okulabika nti kirumbagana emigigi gy'abaana abato. Abaana abato mukyuse kaliculamu yaabwe. Kaliculamu ebadde eteekeddwa ng'erimu okusaba. Abalina amasomero eyo abaana bamwe gye basomera nga balinayo ziranchawa, nga balinayo fellowships, kati babagamba nti ebyo tetukyabyetaaga era mukyuse kaliculamu ezo. Program Amaaso ku Kanisa oli ku Just Gospel Media Uganda n'Omuwerezawo Nicolas. Enteekateeka eno yagendererwamu okulabika nti enafuya okusoma kw'omuto, nti n'oyo ali mu institutes ezawaggulu nga bammibwa obudde obw'okubeerako mu kusaba n'okusoma Bayibuli. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati gwe omuzadde nga gwe ki ky'olina okukola? Bayibuli esomesa mu kitabo ekya Engero 22:6 lugamba nti train up a child, kuza omwana, yigiriza omwana mu ngeri gy'asobola okutambulamu, kwegamba nga bunne bw'aba akuze nga tasobola kuva mu kkubo eryo. Mukama yeebazibwe. Muyigirize mu kkubo eritya Katonda, mukulize mu kkubo eritya Katonda, mukulize mu kkubo omwana oyo omuto, mukulize mu kkubo eritya Katonda, mukulize mu kkubo. Nkiddamu nti ne wanaaba akuze aleme kuva mu kkubo eryo, kubanga kyakula alaba kyagenda okutambula nakyo. Kakati ewaka abaana Katonda bamusambye nga kiva ku bazadde nti babalekedde eddembe ery'okulabika nti omwana omuto ewaka akola kyayagala, ayagala kulaba kyano gy'ayagala okulaba, firimu z'ayagala z'alaba.
obudde obw'okusaba ewaka tewakyaliwo byoto by'abaana kusaba waka. Kawungeezi babeera ku busoopu, kano ne kavaako ne badda ku kano ne kavaako ne badda mu homuwaka ne beebaka ne balya emmere ne bagenda ku ssomero. Ne batuuka ku ssomero teri Katonda baamugobayo ku ssomero. Kati eyo sisitimu bano abasajja gye baakola ki? Gye baazimba. Eyo sisitimu abasajja gye baazimba. Naye kati gwe obuvunaanyizibwa buli eri gwe omuzadde. Ampuliriza. Buli eri gwe omuzadde. Omwana ono okumukuliza mu kkubo eritya Katonda. Ti ne bw'anaaba akuze aleme kulivaamu. Kino nno tukiraba ku muganda waffe ayitibwa Timothy. Timothy, Pawulo ayogera ne Timothy nti nzijukizibwa oba nzijukira okukkiriza kw'abajjajjaabo kwe baalina. Maama wo Lois kwe yali alina. Sorry, jjajjaawo yali amugamba jjajjaawo mukazi kubanga Lois yali jjajja omukazi owa Timoseewo. Namugamba nti nzijukira n'okukkiriza kwa maama wo Eunice kwe yali alina. Kyava ayogera n'agamba nti ndaba kuli ne mu ggwe. Timoseewo ekisooka, Timoseewo ekyokubiri essuula esooka olunyirwa 5. Pawulo awa reference. Agamba nti Timoseewo mu ggwe nkulabamu okukkiriza. Jjajjaawo Lois kwe yali alina. Ne maama wo Eunice kwe yali alina. Nkulabamu ggwe kati okukkiriza kwawe nkulabamu ggwe kati. Kitegeeza nti Timoseewo yakula atya Katonda, yakula alereddwa bulungi. Kama yeebazibwe nnyo. Kitegeeza nti Timose yakuzibwa mu mikono egitya Katonda. Jjajjaawe Louis yali alina okukkiriza mu Katonda. Maama we Eunice yali alina okukkiriza mu Katonda. Kyekiri ngera 22:6 tukuze abaana baffe mu kkubo eritya Katonda. Tukuze abaana baffe mu kkubo eggolokofu nti ne wanaabeera akuze tagenda kulivaamu. Be babaana boolaba ku screen. Bataata, bamaama, Babula esomesa mu Efeso 6:4 nti abaana bammwe temubasunguwaza, temubaleetera busungu kubuubuuka. Tekugamba tomunyiiza. Lwaki Bayibuli etunulidde nnyo etunulira ku baana? Lwaki ne baana abasajja bakola enteekateeka okulabika nti basuula abaana? Omugigi wabeewo omugigi gw'abaana ogufa. Yesu ayogera agamba nti muleke abato baje gye ndi, kubanga abalinganga abo obwakabaka bwa Katonda bwe bwabo. Kama yeebazibwa omulungi. Abaana bankizo nnyo mu bwakabaka bwa Katonda, kubanga gwe mugigi oguddawo ng'omukadde guvuddewo. Omuganda ye kyava agamba nti emiti emito gye giggumiza ekibira. Abaana mubakulize mu mpisa etya Katonda. Befeso 6:4. Discipline them and instruct them in the way of the Lord. Olw'ensonga nti obuvunaanyizibwa butandikira ku ggwe nange ng'omuzadde, nti bano abasajja bakoze enteekateeka namutaayiika omwana oyo okumaneginga obwongo bwe, okubusuula batandikidde ku ssomero.
ne bagamba batya ku masomero mugobeeyo Katonda. Mu masomero gaabwe gye basomera mugobeeyo Katonda. Tuli ffenna mugobeeyo Katonda mu masomero gaabwe. Mu curriculum mugikyuse. Abaana babeeranga ne curriculum ez'enjawulo, kudduka misinde, kusamba mupiira. Ffe gye twakulira mu masomero nga tulina ne curriculum nga tukuba dduulu. Nze nali kabaka mu dduulu nga nkuba dduulu ne ku kyalo nga nkuba dduulu. Lwaki? Nti dduulu yatuyigirizanga okubala, okuba ta, 1, 2, 3 paka ku 10. Tunyumirwa omuzannyo naye nga tuyiga kubala 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nga tugamba nti akuba munne nawe n'atuuka ku 10 oyo yasinze. Paka ku 10 ne tubala. Twabuukanga emizannyo egyo gy'omu masomero. Naye kati bagenda bagijjawo mpola mu system nga bwe bayingizaamu curriculums ezaabwe. Waliwo amasomero ge sigenda kwogerako, mugamanyi. Ge sigenda kwogerako. Naye amasomero ago galina curriculum activities ze gakola nga ziri ku mulamwa gwa kusenda baana kubajja ku Katonda. Mukama yeebazibwe. Kubanga bakimanyi nti omwana kasita agenda ku ssomero agenda kufuna knowledge, agenda kufuna amagezi, abeere equipped to face life. Era babeera beeteefuteefu nnyo okulabika nti bye babagambye babikwata ne babiteeka mu mutwe. Kati buli wobalaga nti Katonda si kikulu nnyo, kijja bakuliramu. Batusomesanga, nina omusomesa yatusomesanga biology, yakolanga debates naffe ng'agamba nti Katonda tatondanga ku muntu. God never created man. Man evolved from ape. Nti ffe twali mazike, zike ne lijja nga likula ne lyeyubula ne lifuuka omuntu. Kati baagala kulaga baana nti Katonda si kye kikulu. Katonda wabanga kikulu ajenga second option. And they are willing to value that. Abaana, waliwo ekintu kye njagala okwogerako kye bali mu kuintroducinga, kiri mu kutambula nga maliriza. Naawe kenyini nyini eyo ojja kuba okiwuli okirabako, oyinza okuba wakirabako. Mukama yeebazibwe nnyo. Waliwo ekintu kye bali mu kuyingiza mu curriculum kye bayita transcendental meditation. Transcendental meditation. Nti transcendental meditation kitegeeza ki? Nti omuntu oba mumanyi yoga. Waliwo ebika bya yoga. Waliwo kye bayita yin yoga
waliwo kye bayita hatha yoga, waliwo kye bayita bikram yoga. Kakati buli muntu bw'owulira ng'agamba nti ngenze kola yoga aba akola ekintu kye bayita transcendental meditation, nti agenda kutuula asiriikirire, alowooze, atekinge breathe, kye tuyita kundalini yoga. Kundalini yoga nayo it's a form of yoga, naye yo eri involved in okuyimba n'okubreathinga, the breathing exercise ne poses ez'enjawulo ng'opoozinga. Kati kirina papasi yakyo. Bwe tuba tufunye obudde tuliyiga ku kye bayita kundalini yoga. Yoga oyo gwe mukola oyo, biki ebimulimu, bigendererwa ki ebya yoga. Kati balese enteekateeka eyo nga bakulaga nti yoga yo exercising. It is just exercise. Naye nga mwana wa maama ampuliriza, mwana wa Mukama, ekigendererwa kukyusa ntegeera na ndowooza yaffe. Neyo omwana, kubanga n'abaana batandise okubayigiriza okukola yoga, zezo curriculum ze baagala okuyingiza. Naye nga yoga ali against God. Yoga ali against enteekateeka ya Katonda. Kino ekizze ekyekirwadde kino ekibunye bassebo ne bannyabo kyajjiramu enteekateeka ey'okulabika nti wabaawo omugigi gw'abaana ogufiirwa ogufa. Munaakola okunoonyereza abaana bafunye embuto nga bakyali waka, mwaka mulamba myaka 2 amasomero bagaggadde, abaana ne bafuniramu embuto. Kiteeketeeke kiri planned, well planned and well structured. Ogwo omulembe gw'abaana abatakola bibuuzo, omulembe gw'abaana abadda mu bibiina, ogwo guba gufudde. Kati ate mutuule ewaka bagenda baterawo zi TV, babatereko cartoons, waliwo ne zi cartoons ezireta information mu baana nga tebalina kuziraba, olw'ensonga nti zikyusa mayindi y'abaana abato. Waliwo cartoons ze mulina nazo okwegendereza. Bassebo ne bannyabo, ekintu ekiyitibwa transcendental meditation batandise okukiyigiriza mu baana, batandise okukiyingiza mu masomero. Naye ng'ekigendererwa kyakyo kukyusa bwongo bw'abaana. Ekigendererwa kyakyo kuyuzaamu baana. Kambeko ekintu kyenkulaga kyempise transcendental meditation. Katono nnyo. Kikyo kikyo transcendental meditation. Nga bw'okiraba
yenteekateeka gye balina ey'okulabika nti omwana bamuyingiza mu nkola efaanaganako bwetyo. Ekyo bwedda kye nnoonya okulaga. Abasajja bano bakambwe bakola ne bayibuli yaabwe eyitibwa eya New Age nagikulazeeko. Bino byonna babikola ng'ekkanisa yeebase. Bino byonna babikola nga zi Sunday school zaafuuka za kuyimba buyimbi. Kuyimba kubayimbisa, kuyimbisa buyimbisa baana. Bayibuli yaabwe yiiyo bagifulumya. Omuli enteekateeka zonna namutayiika nga bw'onaasoma bayibuli yo n'ogamba nti kansome bayibuli funa okutegeera Katonda. Nabo balina bayibuli yaabwe yiiyo bagita New Age Bible version. Ekigendererwa kyayo suula kanisa oba okuginafuya. Basebo ne banyabo, njagala nga maliriza obeeko ekigambo ky'otwala mu bigambo bino bye twogedde. Abazadde buvunaanyizibwa bwo okulabika nti omwana, Bayibuli esomesa nti suula omuggo oyonoone omwana. Okumanya nga abasajja bakambwe ennyo balina enteekateeka pitirivu nnyo. Batonzeewo authorities ez'enjawulo, batonzeewo ebibiina eby'enjawulo okulwanirira eddembe ly'omwana, nga baagala okulabika nti bareducinga authority y'omuzadde ku mwana, ng'omwana takyalina authority emala. Ng'omwana takyalina authority, omuzadde nga takyalina authority eri mwana, ng'omwana yalina obuyinza ku muzadde. Era omwana ffe batuzaala nga bw'ogenda ku luzzi n'oluwaayo okubibwa kibooko, bw'olwana okubibwa kibooko ne ku ssomero. Naye olwaleero omwana kizibu kya mukwata n'omukuba nti aluddeyo ku luzzi, olw'ensonga nti bw'onaamukuba agenda kunyiga mwenda. Naye Bayibuli eyogera etya nti suula omuggo yonoona omwana. Kati ne bagezaako okubreakinga communication wakati w'omwana n'omuzadde, nti omuzadde ne bw'onaabozza okwogera n'omwana ebigambo eby'obwakatonda ajja kulaba ng'ekitaliimu, era ajja kulaba nga gw'olinga amubonereza. Tubalina mikwano gyaffe bali mu mawanga ag'enjawulo ag'abazungu, lwaba erogera ku mwana, omwana amugamba I know my rights, I have my rights. Kati batonzeewo ebibiina ebyo okugeza nga UNICEF. It's a legislation erwanirira eddembe ly'omwana. UNICEF charter. Ekibiina ekyo mukimanyi mwenna kyatandikirayo mu South Africa, era abazungu bwe bakitandika mu 1998, naye ng'era nayo yali plan
olwaleero kyovulaba omwana asobola okugamba I don't want to listen to that, I don't need that, mom, I want this, I don't need that. Omwana asalawo. Nazzi kuno ng'omwana tasalawo. Naye kakati nammwe mubatya abaana mugamba tomugira bwotyo, omwana ajja kunyiiga, era bw'anyiiga n'atambula n'agenda. Omwana bw'otamukolera birthday party leero, abaana mubayigiriza ebintu ebityo. Birthday party, every year birthday party, every year birthday party. Bw'atagenda ku birthday party agenda kunyiiga, bw'otamukolera birthday party agenda kunyiiga. Kati oba oli mugagga oba oli mwavu, omwana olina omukuliza birthday. Tebyaliwo, tetwabirina. Ebyo byonna babikoze okulabika nti adoptinga obwongo bw'omwana. They disconnect obwongo bw'omwana ku muzadde. Nti omuzadde obeera oli ku bunkenke kasita onyiiza omwana. Omusomesa olwaleero omusomesa takyasobola kuba mwana. Omwana ajja mugamba don't talk to me like that, I'll talk to mom, I'll call mom. Mwabawa n'amasimu bagenda nago kasita bakunyiiza nkubira essimu n'osooka n'owalabula omusomesa. Kama yeebazibwe. N'osooka n'owalabula omusomesa. Lwaki? Kubanga abasajja balina enteekateeka na mutayiika egendereddwamu okusuula omwana, okusuula omulembe, okusuula omugigi. Mukama yeebazibwe nnyo. Ebitongole kyovulaba bivaayo okulabika nti birwanirira eddembe ly'omwana, nti omwana takubibwa. Kama yeebazibwe, omwana takoonwako. Lwaki okuba omwana? Tebaatukubanga emiggo. Naye kakati bano bazze bagamba nti omwana tomukuba. Waliwo kye ba-introducinga kye bayita corporal punishment. Abolish corporal punishment. What they call corporal punishment gwe okukwata omwana ono omukangavula. Soogera ate kubacunya, kubatulugunya abaana. Bayibuli eyogera mu kitabo ky'Engero 23:13 nti kuba omwana n'olugga onunule omwoyo gwe okugujja emagombe. You shall beat him, you shall beat that boy, you shall beat that girl with a rod so that you deliver his soul from hell. Ekitabo ky'Engero kye kimu kyekigamba nti suula omuggo oyonoone mwana. Basebo ne bannyabo, abasajja bakoze enteekateeka namutayiika egendereddwamu okusuula omwana. Bakoze enteekateeka egendereddwamu okusuula omulembe. Muganda kyava agamba nti emiti emito gye gigumiza ekibira. N'olw'ensonga efaanaganako bw'etyo, singa tumala ne tubasuula ne tubakuba, ekibira tekigenda kuggumira. Abo abaana babakuliza mu midiya, bo balowooza balese kalikulamu ez'okuwuga,
ng'omwana bw'agenda okuwuga tagenda kuwugira mu jjiini, agenda kuwugira mu swimming costumes. Era mu masomero agamu gabagamba omwana wabajja muwe swimming costume. Swimming costume n'esooka emunaanula yenna, n'eraga obutonde bwe nga bwe yakula. Ebyo bye baagala. Kitegeeza nti omwana agenda kukula nga tatya kukunama, ng'okwambala akantu akamulaga omubiri gwe ekyo kya bulijjo, kubanga akuze byalimu. Tuli ffenna nkujjukiza ndi ku program Amaaso ku Kanisa Just Gospel Media Uganda, ali mabega w'emizindaalo Omuwerezawo Nicolas. Tuli mu kukuwa plan points 10 omukyala Alice Ann Baily ze yasumulula okulabika nti ateekateeka ekanisa egwe. Olwaleero kabeera Omumerica gavumenti kwetambulira ku pointi ezo 10. Olabika nti agenda zaabwe zitambula. Point 10 tukuteko pointi emu ey'ensonga z'abaana. Abaana babatunuulidde nnyo. Kyova olaba nti we are acquiring, tufuna ebintu, tukopa ebintu okubijja mu West ne tubireeta eno waffe. Bitandikira eri. Abaana tebaggwa mu bupatepate. Abaana mubateredde screens mu bisenge byabwe. Abaana mubawadde zi remote. Abaana mubawadde internet. Abaana bali exposed. Obwongo bw'abaana babukyusizza. By introducing the subjects, curriculum, enkambwe, reproduction, omwana P7 atandika okutegeera omwana we ayita. Betwakula nalwawo okutegeera nti omwana ava mu butonde bw'omukyala. Nakula maama ngamba omwana ogenda ku dduuka ne bamukugulira. Twagenze ku dduuka ne tugula omwana yuno. Waliwo edduuka awo ekyebando. Omusajja mwerabidde erinnya lye, yabeeranga n'ebiddole n'abitimba bw'ati munda mu dduuka. Maama najja n'aŋŋamba nti olaba ono enkya bagenda mmuggula nga nange bwe naguze. Naye nga ne lwaki takaaba? Ne baŋŋamba akaaba, gwe mukoneko omuwulire. Ogenda omukonako ng'akaaba. Owulira bw'akaaba? Akaaba ng'oli. Naye nkula ng'obwongo bwange bwekito bwe kimanyi. Naye olwaleero tosobola kugamba mwana nti omwana bamugula wali eri ku dduuka. Impossible. Tekisoboka. Tekisoboka. Akimanyi bulungi nti omwana alina gy'ava. Akimanyi bulungi nti omwana ajja taata ne maama bamaze kubeera. Bati abaana baffe ne baseerera ne bazikirira. Buvunaanyizibwa bwange nze naawe okulabika nti omwana oyo akuzibwa mu kkubo eritya Katonda, bw'akula aleme okulivaamu. Bw'atyo Pawulo bw'agamba Timoseewo, agamba Timoseewo nti jjajjaawo Loisi ne maamawo Eunice baali bantu bakukkiriza.
maama wo Eunice yali mukazi wa kukkiriza, ne jjajjaawo Lois. Pawulo yagamba amushuba okukkiriza okwo kukulimu naawe. Lwaki? Kubanga Ngero 22:6 agamba nti omwana mukulize mu kkubo ettuufu eritya Katonda, bw'akula aleme kulivaamu. Bw'akula kyova olaba gavumenti etaddewo emiziziko okulabika nti omwana oyo yeringa emuvunaanyizibwako. Era naffe kati tuzaala abaana nga tugamba nti gavumenti yebavunaanyizibwako. Tetukyalina kufaayo nti omwana muzadde obuvunaanyizibwa bwange. Omwana mukulize mu kkubo eritya Katonda. Bagenda kuteekawo emitego mingi, bagenda kukola ebintu bingi ebisika omwana ono okukyusa obulamu bwe. Kyova olaba omwana aweze emyaka 15, omwana myaka 10 akulaga alina girlfriend. Omwana myaka 7 azaala omwana. Omwana myaka 10. Omwana myaka 6, myaka 7, myaka 10 asunya amabeere. Abaana baba kukoledde emmere ezimba omubiri gwabwe ne gudduka speed. Bye muliisa abaana mubyegendereze. Bataddewo emmere ezimba omubiri gw'abaana, ezimba obwongo bw'omwana. Omwana n'akula n'alowooza ku supiidi ey'ekizungirizi, nga mu byalowooza alowoolezaamu n'ebya stupid. Naye ng'obwongo bwonna bw'alowooza talowooza ku Katonda. Talowooza ku Katonda. Omwana suula oluga, suula omuggo, oyonoona omwana. Suula omuggo, yonoona omwana. Ekyo gavumenti kyeyagala. Ekyo bano abasajja kye baagala. Suula omuggo, omwoyo gw'oyo omwana gusobole okugenda emagombe. Ngero 23:13 paka ku lunyiriri 14 sorry. Egamba nti gwe tolekangayo omwana oyo okumunenya, tolekangayo omwana oyo okumutereeza. Olw'ensonga nti kasita okwata olugga n'olusuula wansi, omwoyo gw'oyo omwana, emmeme y'oyo omwana eba ezikiridde emagombe. Sikiriza nkome wano, sikiriza nkusibule. Ensonga y'abaana tugimaliriza, enteekateeka zonna ze balina. Naawe omuzadde ekyokola okitegedde, ky'olina okukola omwana oyo kulabika nti akulira mu kkubo eritya Katonda. Obuulidde enteekateeka z'abasajja ze bali mu kukola. Waliwo kaliculamu ejja yatuuka nadda eyitibwa transcendental meditation, mwe muli yoga. Omwana atule wansi awanike obugalo busatu asiriikirire ameditatinge, mukiyita meditation. Naye omwana oyo naawe gw'omukulu akikola kirina gye kigenda, kirina beliefs gye kirimu, kirina spirit ekirimu emabega. Buli muntu akola yoga ali against the spirit of God.
kubanga the spirit against yoga, it is a devil's spirit. Emyoyo giri eri mu bayindi abakola biyoga ebyo, abalina bakatonda abakrishna, bakatonda abalina emikono 6, bakatonda b'ente, abawanika bati obugalo bwe buti mu bbanga ne basiriikirira ne bameditatinga. Ebyo gye biva. Bw'oba oyagala kola exercise, duka. Bw'oba oyagala kumeditatinga, ng'oli oyagala kumeditatinga, bikula ekigambo kya Katonda, bikula Bayibuli. Bayibuli esomesa etya? Kandunoonya olunyiriri luno ndowooza. Yoswa essula esooka olunyiriri lwa 8. Yoswa essula esooka olunyiriri lwa 8. Anti oyagala kumeditatinga, kandabe nsonywamu. Yoswa essula esooka olunyiriri lwa 9. No, uli ludda wa? Yoswa essula esooka bwe yamugambira nti ekitabo kino eky'amateeka tekivenga mu kamwako, okirowoozengako emisana n'ekiro. Ani amanyi olunyo we luli? Bayibuli esomesa nti meditate upon it day and night. When we need to meditate, when you want to meditate, meditate upon the word of God. Hii Bayibuli yange olunyiriri likoze etya? Tuli ffenna kati bano ngenda okulukunoonyeza. Bano bwe babeera bagamba omuntu ameditatinge, bagala agende akole yoga. Tuli ffenna agende akole yoga. Yoswa essula esooka 8. Bw'akola yoga abeera akonectinga n'emizimu emisambwa, kundalini spirits, n'asiriikirira bw'ati. Kati kituuka ku baana abawala, babo bakafuula katijjo, batijjunkana obamanyi, batijjunkana nnyo, n'atijjunkana ina n'awanika obugalo bw'ati, neyena neyewetambu atamanyi ali ku mizimu gyali mu kuyita. Yoswa essula esooka olunyiriri lwa 8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according. Ojja kusoma Yoswa essula esooka 8. Obudde obusoma Bayibuli sibulinawo wano saawa zino kati. Yoswa essula esooka olunyiriri lwa 8. Bayibuli esomesa nti ekitabo kino eky'amateeka tekikuvengako. Ekiriwo ekitabo eky'amateeka ye Bayibuli. Tekuvangako, okirowoozengako emisana n'ekiro. Kirowoozengako emisana n'ekiro. Bayibuli kyeva esomesa mu Zabbuli essula esooka olunya olusooka. Zabbuli essula esooka olunya olusooka 3. Blessed is the one whose light is in the law of the Lord, who meditates on his law day and night. Who meditates on his law day and night? Who meditates on his word day and night? Kakati bano baagala okutujja ku okumeditatingira ku kigambo kya Katonda. Tumeditatingire ku yoga. Bajjawo ekigambo kya Katonda mu masomero, bajjawo ekigambo kya Katonda mu baana. Omwana aleme kulowooza ku kigambo kya Katonda, omwana alowooze yoga, omwana alowooze transcendental meditations, omwana alowooze kuzannya mupiira gwokka, omwana alowooze kuwuga kwokka, omwana alowooze debate, math and SST. Naye debate z'ekigambo kya Katonda, Bible readings nga teziriiwo. Baagala nnyo, baagala ddala. Naye asinga okubaagala ye Mukama waffe Yesu.
Kitaffe omulungi omwagalwa, njagala okwebaza nate olw'ekibiina kino ekinene ennyo, olw'abantu bano abawuliriza program Amaaso ku Kanisa ku Just Gospel Media Uganda. Teeka abaana abato mu mikono gy'osebo. Omulembe oguzaalibwa n'ogugenda okuzaalibwa abato, tubateeka mu mikono gy'Omukama. Ng'omubi abalinze okubalya, okubamira, tubasabira obukuumi bw'osebo. Kwata obulamu bwabwe, bazadde baabwe bawa amagezi okukuza abaana abo. Bazadde baabwe bawa amagezi, basanyuse, bakuume, omubi aleme kubalya. Tugoba emyoyo emibi, tugoba emizimu egyo egiva emagombe egyagala okunyakula obulamu bwabwe okubatta. Tugikuba mu linnya lya Yesu Kristo, Mwana wa Katonda omulamu. Oli mwesigwa Mukama, gulumizibwa nannyini kitiibwa. In Jesus' mighty name I have prayed. Amen. Kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi, mutumiddeko, nkwaniriza omwana waali awo, musimbe emikono, musabire emisana n'ekiro. Bye bye. Just Gospel Media Uganda, program Amaaso ku Kanisa. Bye bye.